Ndi bulungi jawe. Munu watandise kati okubera talent manager. Natandikidde ku biswanka. Swanka kugamba mu basta ate yajimenye wakabinyo. Acha. Muyimbi mulungi. Okay. Yajikumenya atya sebo. Akayimba ke ontunulemu. Kawuliriza nnyo ne kugamba akayimba ke nakaagala nnyo ne kankolera nendaba nga muyimbi wanjawulo nnyo kube mbadde nga mpulira era kino nandibadde sikikola okubeera nga nkwasaganya omuyimbi naye biswanga ku biswanka olemwa olaba ne alien yamugezaako olonze muunu muyimbi mulungi ye wakabi mu byaddala katwagala okumanya ku mbeera eyabadde weggulo gwe kikye walabye nga wabadde naye omuyimbi wo. Omuyimbi nabadde naye ejjekiro. Kale twavudde ku sipaaka. Tujja wano tuliyo ku kyeggulo. Nkola yaffe ya bulijjo. Naye abasajja simanyi oba intavyu eyaleese obuzibu gye twabaddemu. Nsuubira okubanga abayise baddoogo. Ate omuyimbi wange kyayogera kyennyina nakyo. Baddoogo abo ndoza baze bakola ki? Baze batugoberera. Kuba ffe twatudde wali mu kasonda wali. Naye bazze bawese direct tebasoose kunoonya bantu bawese direct nga naye tutudde bakolaki bamanyiibwe yatuukidde ku ono nga mugamba gwe kimanyi toli wakabi kweri kituufu siri wakabi kati obadde ogamba oti okulya mu hoteeri n'oba ng'osobola okwetuusaako akamere nga waakunyumiriza obulamu bwabwe kyeka bwali buzibuzi bwe mabegako wali bulamu oluusi bwa kakomando oluusi oba ogwiriddewo enzegera nze yeegulidde segera ate bo balina linda kasimu nti mwana leero mulye bwe kiti kuba kati nze byakyukamu neegulirako mwana shegera naye kati ate bo nga balaba mwana ndogo tufe twamwe ate kati yeeriisa oluusi aliisizako ne ku balala kati byebibaluma kyokka n'omukulu waabwe taninaako buzibu era akugamba biswanka musumbuyi shegera good student naye bo balina ennoma yaabwe nti kati bandaba nga ndi ku zero nnyo balaba kati walinga ewaliwo kyenyi sookulira ku bantu abamu ak'okulya ate bo nga balina linda bagulira mwana so embeera ndowooza y'okubanga biswanka alinako kati waatandise okulinnya kati bano balaba tekisoboka kati gayinga ekyasinze okunnyiiza nga nze kwe kumugamba toli wakabi kituufu siri wakabi kati ayagala omufukamiza ekyamazima nga ekyo ate tekisoboka sisobola kukwata muyimbi bwe naakajja ku yintavyu tulina n'ekivulu kye tugendako okkuba ate akatambi kafulume nti bayanga bamufukamizza tubanga kye tuzimba kye kikola ki kye kizimbulukuka kofe no teri kulala ki teri kukka wansi awo ne bamukka mu bulago bamusse mu bulago olwo gw'okolawo ki manager akatambi akatambudde nze yajja esimu mangu kati we najja eyo esimu ne kireetera n'abalala okugyayo amasimu okitegedde kaakati mu kutunulatunula embeera bali babiri ne balaba nga balabika nnyo ne badda emabega g'ekiyungu gye bafumbira eyo gye baakubidde endowooza essimu ne baleeta gye bayita eggaali era baapaakinze awo baadde mu ki mukyalufaadi kya black abajjudde ne bateeka embeera mu kifo kati olwonze ndowooza basajja bakimenke kubanga bakidooki eri gaali ye ya alieni gamba bajja kwefuga lwa nsonga alieni muntu wa aji aluna mubiru bakyali era kino ekifo tuli mukyaluna mubiru tewali mbeera egenda kukolaki kutuukawo naye we nalabidde ng'obudde buze ku bunaabwo yennyama twade tumize emmere yaffe yennyama okuva mu ssowaani ekifi okuva wano ate ne kigwa eri ew'abalala okitegeera ngaawo ebintu bikyuse emmeeza bazikubye amasowaani gaatise ne mmanya kati ebintu bitandise okwononekera ddala ko nze mulenzi tofukamira tulina okusigala tuli ki tulina okusigala nga tuli solidi ya nga we kyogedde kyo kyennyini nnyini ekyo ne kitabula abasajja awo omukono ne gutandika osumulukuka oluyi lwasoose ate temwana oluyi luswaza okitegeera naddala osobola n'okubeerawo nga toli sita naye omuntu nakkuba oluyi lulabisaamu kati kyaleetedde n'omuyimbi okusumululako ku ki
kumbeera naye ne yeetaasa n'atabula omukono n'akubaakuba abo bagundi ajikubye mwange kwetaasa sikozeeko kavuyo ate jjo nkolake kavuyo mulomba okyandabanga ku leveri bote kye batakkiriza nti kati ndi topu CEO Biswanga Unity Platform okitegedde so wetubanga mukanyolagana kabadde waawo manaja esente baba tuteke ebintu byonna obaki bayononye ebintu byamu mukanyolagana ako abamu kubakosebwa ndoza aji yakosebwamu kubanga mukanyolagano ensanya ze batuletedde zadde ziguliddwa restaurant twasobodde kuzirya emberi yabadde eyokusasula yadde tesobola kubaki ako tukayisizzaawo nti abamu abamawuli bayinza okugafulumya nti abasajja bakozeeki bakoze obukodyokodyo basobole okwewala okusasula ensaniya z'emmere siwe kyabadde embeera yakavuyo nti ensaniya zabaddewo tetwasobodde kuzirya ate sekyuyite yekifo teyasobodde tubeereramu mangu mangu awo netuba nga twasobodde mu kavuyo okuleka aji ng'alina ebisago tetumuwadde kasente ke onamusasula akasente ako ensonga y'akasente ako akensaniya twabaddeko enzikiriziganya gye twabadde nayo nti aji engeri oli gyali gye bali bamukwana kubanga egaali eyo yalaze ng'akamanyi nnyo ne aji bamumanyi nnyo ndowooza bajja kubisootinga kubanga emmere yaffe bagiye twadde tudde ku mmeezi eno naye ebifi byabadde ku mmeezi eri eddako n'abantu baedde basituse ne bagenda masowani gayatise wabaddewo n'omujaasa awo nkugambye Joey naawe n'obanga gwe atudde wali ngo ninaanye tuli mu kulya engege n'esituka n'ekuku odduka budu ebintu badde bitabuse n'omujaasi n'akwata ekkubo n'akolaki n'agenda twaswadde ennyo nti n'abadde batukuba ate badde mu sapatu nze banaabiramu mu biigo kwegamba ebintu bisesaamu naye nga singa walabye ekyabaddewo kyatusigadde ku mutima gwe manaja okozeewo ki okuyinza eligo kiki kyoyagala ofcourse yo justice buli omu ayagala justice olw'ensonga nti ffe tetusobola kukozesa bukodyo bwa juliyo tuddukiddeko ku poliisi ekatwe omusango gye guli omuyimbi bamukubye ku liiso ne bamukwata mu bulago ne bamukuba mukone ku ngumi ezamuki ez'omulubuto naye nga omanyi era olubuto kitegeere tetusobola kulaga naye nga balina enkuba gye bagira gye bakubamu ng'eri professional tosobola kulaga osegera jjowe kuba ku poliisi akuba akusimula kakati n'olw'ensonga eyo n'olw'ensonga eyo tuddukidde ku poliisi yekatwe era netugulawo omusango Biswanga awawaabidde omusango ogwo gwa assault yakubiddwa era gundi omusango mukuguggulawo ne medical forms zonna tuzifunye zikakasa nti ddala kituufu omuntu yakubiddwa era teewulira bulungi kati twagala kufuna nteekateeka y'akabangali kubanga babadde bawerako tetusobola kubakkiriza this time round kubanga batambulira mu alufaadi kuba bwe baleka ne batambulira mu alufaadi mwe babasangeyo oba mwe mujje nga mubavaako mabega ate mubeera mubaleetedde ku poliisi mu bitiibwa so emmotoka yaabwe alufaadi erina kusigalayo gyoba oba ebeera ku fango oba ebeera wa erina kusigalawo batuule ku zino ze tuzze nazo no egaali yeetaaga kuleetebwa ku poliisi yonna tugenda kugiteeka kabangali tebalina omusula ensonga zino alieni tetukakasa naye nga kyo kyetulishuwa nti egaali ye yeyakoze ensonga eno egaali ye yeyakoze yeyabadde mu kintu kino naye alieni tulina omuyimbi tugenda ku of course ekiro kyejjo kyenyininyini kubanga yabaddemuku okuzirikazirika ekyekango kyadde kingi n'eŋŋumi zino zigambye
Nengumi zino zibamu kubie kubiose. Ino mtu muna wechegele. Kakati, chetulino kukola. Sa wazima. Abubo nabona. Okujia konga biswanka agamba anti. Ono yeto yako zechikuwa gambie. Nzi nadema njine jibula kabadia. Kali mbele ya badao. Nge mikono jijia. Nga kula ganti atona weba gamba bakulida. Nakoze vyachidongo. Kati, bali na tekiniki abantu bano. Omuntu asoko kukubamu. Asobola okubula omulala najja kati atoli asoso kukuba ati najja nakwata ono atakuliko saawa eyo naga no blaza tweyise bulungi akitinge machiwa nenga yakusose okitegedde kakati obukodyo kodyo bonna bonna obwabachozen twabuguddemu banji bakosezza omwana naye ate nga uyeto olulamu bwati ajja ati na style ndala nga atalaga yakutaasa kati gali yeye ya kwezo na kurenje na so kati biswanka bwagamba nti ono oyonga tumuleka oyalinye kabangali mbajirinyi no tubo twale katwe ku police okay yes ate babanga era balaba obubaka buno we tujja okubaloba bakume emirembe n'empisa bakume discipline kubanga bakolere yabadde wano ku hotel bajja kuba kuba batuni. Ii, bali no kumempisa, batule kabangali tubatwali. Ensonga zigwe. Bose chulite bae, nako mbali sori. Tawali. Tawali.